Omubiri gw'omugenzi Joshua Wannume Kibidi yali minisita w'ensonga ez'omunda ku mulembe ogwa Idi Amin gwakumiziddwa okutaka olunaku olwegulo okuva emungereza gye yafiira enkya leguliddwa Uganda Funeral Services ku kanisa ya All Saints Cathedral n'akaseera okusabira n'okusima emirimu gy'omugenzi. Okusaba kwetabiddwako ebikonge eby'enjawulo nga bakulembeddwa mu Sipiika wa Paalamenti Rebecca Kadaga. It took a lot of courage. Someone feels that not only to resign, because we are going to start a new life, but to denounce a dictator. Public, say this is not right. Amyuka Prime Minister wokubiri Alhaji Luda Kifejinja chikiri government asibya minister okulekera okani ifobola walebele kuchibiri chiyakola echo kule kulia singa wate basobole embele eri wo. I think it is also somebody who also quit office. I say, minister, what is there if you cannot be able to serve the people? If the people misunderstand you, you leave it. Boba mulekwa boogedde ku kitabi ng'omuntu abadde ow'omuwendo gye balina eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Omubiri gw'omugenzi gutwaliddwa e Bugembe gye gunaggibwa kuzikibwa e Iganga ku Lwomukaaga. Julius Kafuluma yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.